mwaka guguno mpya buli kimu kipya era wano ku TMC Gano Mazima tuleta bipya. Buli ronda banga nyimiride mu wankaaki wano ng'omanya bumanya nti program ya fenganze ensibuko yaffe eguse era nga bulijjo tweyongerayo ne makumbi Saalongo omulungi omubwati gwe tumanyi ngawe kali akalombolombo tusooka kwekansira olwonno ne tuwooma okukyala ewa Saalongo makumbi nanti akali amagwa ke kamanya kagakyusa era n'olw'ensonga eyo njagala tweyongereyo olwonno tunoonye Saalongo makumbi tulabe ki kyakola ki kyatuwadde olunaku lw'olwaleero abayi ndaba ekintu nange kye mbadde sirabangako ewa Saalongo bukyanga tutandika puroguraamu eno omu ali eyo atambula naffe oyinza olowooza abantu bano bakoona mayinja era nga nange bwe ndowooza naye njagala otambule nange tumanye ki ekigenda mu maaso abakulu mbabuuzaako mugyebaleko nsanyusa okubasanga naffe tusanyusa okusanga amanyi agange nze matovu era nga nvudde ku TMC neewunyiza bino bye nsanze wano era biki bino bye mukola okuziwawula zigende okukola abalongo nga ntuufu naye kati abakola bakolera nkolerere bamala gakola naye kati bakyazituusa nga luli bwe baazituukaganyanga kati kino kye mukola kyo bakiyita batya mu lulimi oluganda ze nsimbi eŋŋanda eziwunda abaana abalungu ze tuliko era ze tuwawula era kuno bakuyita okuwawula ensimbi zino ndaba mulimu zino eziri bwe ziti mulabi waffe oba nzaalabye obubi nendabayo ate ekiri eno weekiti zanjawulo oba zezimu naye olw'okubanga si zonna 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 tezaakula kimu naye kati tuddamu okuziwawula kulabika nga zikwatagana bulungi era zikola omukolo ogw'abalongo nga nnungi tweyanziza nyo tweyanze ge basebo olwo nno tukitegedde ku mulundi guli mu mwaka oguwedde twayogera ku balongo era Naalongo n'atusomesa ku bika by'abalongo eby'enjawulo yatulaganga we mwalaba naye sijja kwogera sijja kujjula bitayidde njagala tweyongereyo mu maaso wekumire ku TMC Gano Mazima ensibuko yaffe tweyongerayo mu maaso olwo nno katunoonyeeko Saalongo naye atubuulire kye tusanze akimanyiiko oba munnange kipya naye gyali era nga tukyeyongerayo wensangidde omukyala munnaayi ali eyo yenna omukyala omuganda ne bw'atabeera muganda naye nga oli mukyala omanyi ekigenda mu maaso ndaba atereeza emmere simanyi oba yaki naye nga ndaba nnyingi tomanya nange naawooma okusemberako ku musengo gw'emmere guno nnyabo tusanyusa okulaba ku TMC kino ky'okola bakiyita batya kyenkola ndi mukuwaata mmere mu Luganda olutuufu kwe kuwaata emmere omukyala yenna omuganda oba omuntu yenna ng'agenda owaata emmere ng'eno mukyala omuganda biki byasooka okukola okwetegekera ekikolwa kino eky'okuwaata omukyala omuganda bw'aba agenda okuwaata emmere okukola bakuyita kukola emmere agenda okutegeka emmere nga gina emikolo gye tulimu osooka n'onaabako mu ngalo n'omaliriza n'oggyayo akakeeka kaffe n'otuula bulungi n'otandika okutegeka emmere eno nga nange bwe ndi mu kukola kati omukyala ali eyo omanyi omulembe gwaffe omutebi gwakyuse omukyala kikkirizibwa omukyala omuganda ne bw'atabeera muganda naye omukyala yenna okuwaata emmere eno ng'atudde ku ntebe nedda lwaki ekyo kiba mu buganda ewaffe tekikkirizibwa era omukyala omutuufu awo yina okutuula wansi n'owaata bulungi emmere ekyo kiraga n'abaana baffe be tuzadde ne betulere ebiseera bino
nabo babenga bakirabirako ti omukyala yenna atuukiridde atula wansi atula obulungi n'ategeka emmere. Kive omusajja okuwaata emmere? Kiba kive. Kyali era mu Buganda nga tekiriimu. Naye kati guno omulembe gwakyuka n'abasajja bagiwaata. Olowooza kiyinza tukosa mu ngeri ki omusajja okuwaata emmere ssaako n'omukyala okuwaata ng'atudde ku ntebe? Kiba kibi nnyo. Mukyala mu mateeka ag'Obuganda tekikkirizibwa mukyala kusitamira mmere awo oba ositamye. Omukyala omutuufu atuula wansi n'aggyayo akakeeka n'atuula n'alyoka akola emmere n'awaata emmere. Munnange bintu bya njawulo ebigenda mu maaso nga twetegekera omukolo gw'okukola abaana. Era nga we mulabye ayogedde n'agamba nti kiba kive mu Buganda omusajja okukola emmere ssaako n'omukyala okuwaata emmere ng'atudde ku ntebe. Katweyongereyo mu maaso munnaaye bintu bya njawulo bye tusanze ewa Saalongo ku mulundi guno. Naye twagala tumanye kiki kyokki era kyekiriwa. Ensibuko yaffe ye programu. Munnaaye mu kifo ky'olwaleero olwaleero we tukolera nsanze ate Naalongo owaffe gwe mumanyi obulungi. Tutambudde naye okumala ebbanga naye ate naye alina ekikolwa oba alina ebintu eby'enjawulo byali mu kkola. Njagala nsooke mubuuzeeko atubuulire kiki. Munnaaye tomanya nange mwegatteko bwe mba nga nsaanidde okkola kikyali mu kkola. Naalongo tusanyusa okulaba. Nange nsanyusa obbalaba. Omwaka guuguno munnaaye Naalongo abantu babadde bagamba Naalongo nga tomuleeta nga oliwa? Nga gyendi nga nkakkalabya ng'era bw'onsanze. Bannange nsanyuse nnyo okubalaba abalabi baffe abalungi. Mwebale kutwagala. Mwebale kutugoberera. Mutwagadde nno ate naffe tubaagala. Weewaawo. Kuyita mu mwaka oguwedde Mukama yeebale gubayisaamu abantu baffe okubayisa mu mwaka oguwedde era ne mbasabira nabo nga bwe beesabira guno gwe tulimu gubabeerere mulungi gwa mirembe. Kukola na kwaza kumanya na kutegeera kikulu nnyo obulamu n'obuwangaazi. Bweza gwa mukasa. Watuyitiddeko wali mu kuyingira wano nsanze emikolo egy'enjawulo gigenda mu maaso ebintu eby'enjawulo bikolebwa nsanze ab'ensimbi okuwaata emmere kati nno naawe nkusanze oli ku mulimu omulala kino kiki ky'okola? Lino bombo olimanye? Bombo ebombo ndimanyi mbadde mmanyi lyakunaaba lyokka. Ebombo lino abalabi baffe abalungi kansooke mbajjukizeemukko nga nzizeeyo emabega baalabako ku baana olw'abaana naye baalaba bawedde ku mulundi guno. Gano mazima genjogera njagala balaba ekintu nga bwe nkitandika nga bwe nkiwunzika kati olwo ntandika. Ebombo lino lye nsooka okuteekateeka nga bw'olabye ab'ensimbi ab'emmere. Naawe nga Naalongo nze guno gwe gwange. Ebombo lino teribula mu baana kikulu nnyo n'olweza lwako luno. Ebombo tulikutulako obuntu buno ng'omwana ono bw'omulaba buno obulandira buno obuwuziwuzi buno obulaba buno bulinga obujegerejegere obwo tetubuteekako. Lwaki? Olw'ensonga engeri gye bugenda nga bwezinga ne bulisiba busiba n'omuti ng'ebombo liranda lisanga ekimera ekirala ne lyeripa ne kanyweza kano. Kati ebintu bino bwe tutabijjaako obanga atadde kisibi mu baana bano. Simba wakati awo nga tetunneeyongerayo. Ndaba muto munnange wano naye asaanidde okubeera wano era ye akola ki? Omwana ono asaanidde okubeera wano lwa nsonga yino gy'emiti emito egiggumiza ekibira nze nkyanvaawo. Kati bwe nvaawo omwana ono ne ndeka ng'ayize kye mbadde nkola nsuubira asigala ayamba eggwanga lyattu. Era nkubiriza abantu bonna abali eyo gye muli
ng'oyina ensonga yonna gy'okola ddala nga mazima. Tosaanye kwemalirira ebyo byakaffekye, ate nfa nabyo, ate nsirika nabyo, tebantegeera, tebamanya, nzirye nzekka. Zekka. Abamu kye kibagaana okubaako bye balaga. Nze abaana bange wano mbalaga kyenkola. Ate ffe abaami tukkirizibwa okuyambako. Abaami, wano wendi w'abakyala. Okusinga wano w'abakyala, abaami eri gy'olabye ab'ensimbi. Eyo ogendayo n'owummula ensimbi ezo, ebituli bino bisobole okugaziwa mwe tugenda okuyisa obugwa buli bwennyini. Z'ensimbi ezo z'olabye bawummula. Kati olwo lino bombo, ebombo li ebombo. Oli ayinza okwebuuza, ebombo ligenda tuyamba ki? Ebombo lino lituyamba mukolo guno nga bwe kugaye nti olwaleero gano mazima mugenda kulaba okuva ku ntandikwa. Tukwata ebombo lino ne tulisiba ku nsonda ne ku nsonda ku nju. Ffe ne bwe tuba tetukubye enduulu nti abange wano waliwo emikolo, abaliraba bategeera nti wano waliwo omukolo gw'abaana, beereeta bokka. Ekitegeeza ly'ebombo kalinga kabonero akalaga. Era ebombo lino n'olweza nga ngenda okutandikira ddala omukolo bulungi, nze nsooka okulyesiba. Bwe mmala okulyesiba neetandika okusiba bannannyini mukolo n'abaliwo ku mbaga eyo. Naye nga era bwe nabagamba nsooka ne kiri atamalanga baana oba toli mumale tosembera nga asiba ebombo. Olwo nno tujjukizeemuko. Mpozi biki ebiyinza ottuuka ku muntu ali mutuluba eryo ery'obujeemu nti ye azze tugeze ava mu bunsumansuma, tugeze ava gy'atambulidde munaaye tatanaabye nga bw'ogambye, kiki ekiyinza omutuukako? Tujjukizeemu. Kaakati ab'obunsumansuma abo munnanga abaana bano nabo basoba. Ng'era bw'olaba bw'ozaala omwana bebi n'otamala gamugaba, bajjajjaffe edda mulimu ebika ebimu nga bebi takwatibwako, omulabirako awo, beewala ekyo kusobya ki ku mwana oyo. Kaakati ffe we tukolera bwe tutyo, munnange ne mufuna ku kyogo ekyo ne mujja mufuna ebombo lino, naye omujeemu n'ojja ne nkuteekako ebombo nga nkulabudde. Abaana bano bagaba ebibonerezo ebyenjawulo, bagaba okusinziira emputu yezitowa kyenkana ki. Sirabawo ngeri gyezitowamu. Gwe oyinza okujja kumukola, ate abaana bano munnange bayina njiyite bafuna nabe ennugu. Kati gwe bw'oleka abaana eka nga sibamale n'ojja ku mikolo gino ng'olwaleero luno, oyinza okusanga eka ng'omwana mulwadde muyi. Simba wakati awo engeri gye kiri nti ku mulundi guli twali twabyogerako. Kagambo ki akasembayo? Akagambo akasembayo mbeebaza abatulaba, mwebale, mukoze omulimu gwa ttendo, mweyongere okutulaba, ngenda kubalaga enkola nga bw'eri. Ey'omukolo guno ebisingawo mugenda kubiraba mu maaso kaawo. Ekintu nkitandike nga bwe nkitandise wano, olwo ntandise kifaananyi kiri kye mwalabiramu abaana abo, naddala omulongo Mayanja oba Namayanja, kuba olwaleero luno gwe ndiko. Baraba basebo ne banyabo abamakobe tubiddemu n'ab'emmamba so nga ate mulimu n'ab'embwa nga tebeemanyi. Ndi wano w'embwa. Naye nsanyusa okubalaba mwenna. Nze Saalongo Makumbi Lukabwe omutala kinaawakwentuke banyabo Kazindalo Mukampi. Kuba bino byenjogera enkya mwe kennyini mwe mujja okwemulugunya.
naye njagala tukole ensonga nga buli muntu ategedde bulungi kiki kye tukola. Nalonga agenda kusiba abaana bano, mutambuleyo bulijjo ne musanga abasajja nga batudde ku mwaliiro gw'obwa Nalongo nga basiba abaana. Eyo nsobi. Era bye bintu ebimu olwaleero bye mulaba nga waali oyo gw'oyogeddeko gwe ngamba. Ekimuleese wano kusomesa ggwanga, tazze wano kumulisa naye azze okusomesa eggwanga abantu baddeyo ku nsibuko yaabwe, ku nnono yaabwe, kubanga bangi tusudde nnyo ennono zaffe. Yensonga lwaki awaddeyo obudde bwe bwe yandibadde yeebakiramu n'ajja abeerewo alabe ennono bw'ekola ki ensi, abali kuno n'abali emitala w'amayanja basobole okutegeera n'okudda oba okunoonya ennono yaabwe. Kati buli atudde wano naawe abadde yeemulugunya nti ate kamera yanonyeeki, nkwegayiridde kakkana. Waliwo ebintu bingi bye tukola naye ng'abantu beetaaga obbimanya naye nga tebalina busobozi butuuka ku mazima gaabyo. Kino kye tulimu olwaleero si bangi abakitegeera naye ng'ate bangi balumizibwa olw'ensonga eyo. Kati katubalageko ebitundu ebitono bafune okumanya, kubagwe bwe liba somonga lya bitundu mwenda oba kumi n'ofunako ebitundu musanvu, omulala wajja ng'akulimba gwe nga wasomako ebitundu musanvu, osobola okwerwanako n'ogaa nti tonziza mabega, tonziza mu bibi, genda bwenti. Kanoonye ebisafe ebyakola ki? Ebyabulako. Weewaawo, oba oyitidde waggulu. Toli biro average, wabula oli above average. N'olw'ensonga eyo kamera eyo gye mulaba temugyeraliikirira. Waliwo ebitundu mu bye tugenda okukola nga kamera tejja kutunulayo, so ne bw'eneetunulayo nkakasa tejja kubikwata. Gwe mutima, gwe mulamwa ogw'ensonga gye tugendako. Omulamu ogwo kamera tegukola ki? Tegukwata. Naye eno entambula nga Nalongo bwali eno tekirina buzibu, n'emitendera nga bwe gitambula. N'ali eyo gwe bagenda okusibira abaana enkya amanye nti nalabako nga basiba abaana batandika bwe bati ne bwe bati ne bwe bati. Y'ensonga lwaki mulaba nti olwayo tuleeseemu owa kamera kusobola kuyamba bannaffe. Anedda ssebo, ekibuuzo kyo kirungi. Tugenda ku TV ey'ensi yonna, ali e Sweden, ali mu America, Australia, Indonesia, Jakarta n'abalala yonna ajja kuba akulaba. Oba nga Muganda yava wano ng'alimu ennono y'e Buganda ajja kuba afunye oluwenda watandikira okwerongoosa. Tulwanirire ennono zaffe, tuzze ennono zaffe, tuzze obuyinza bwaffe, obuyinza bwatuvaako lwa kusuula nnono zaffe. Nsonyiwe nveeko katono ku mulamwa, nzire ku mateeka agatufuga nga tutudde mu mikolo gino oba mu kiggwa munda wano. Mu kiggwa munda wano tutuddemu abantu ab'enjawulo mu biti eby'enjawulo, mu bika eby'enjawulo. W'otudde tokkiriza ate naawe tokigeza okubuuka munno. Munno bw'aba akuyitako weseguunye akuyiteko nga takubuuse. Ekikolwa kino eky'okubuuka omuntu kirimu amakulu mangi mu Buganda. Mulimu ekyama nazzikuno omukyala bwe yabanga yeekyanze ne bba ng'ate azadde omwana, okumala ekizadde nga waakiri amutega wuzi n'agibuuka y'omusajja n'agenda n'akola ebibye. Kati bw'obuuka omuntu oyo yenna oba omukozeeko omukolo guli
ekizadde oba sikyo bwe tutakizza mu kumala kizadde kitegeeza nti omusobezaako mu lulimi Oluganda kati ekizibu kyofuna mu kusobya kw'oyo gw'otateekeddwa kusobyako mwana nyoko sengawo ebizibu ebiddirira awo alikikwambulula oba alikikulagula oyinza okumunoonya n'oyita ne ku nnyanja y'omunno nga tomufunye okwewala ebyo byonna kyoyagala okutugamba Saalongo okubuuka omuntu yenale tuli mu mukolo gwewaawo kive mukyewale muvaamu obusobe obutulondoola paka ng'oli ayina ebizibu bye n'ojja omubuuka gw'osaatuuka n'obyambala n'ogenda ekikolwa ekyo ekyokubuuka bannammwe oba muli mikolo wa oba muddu wa oba muzikiti oba eno mu kkanisa mutuddeko wabweru awo mu makungula nti kubanga ono zajjayo magulu nze kamubuuke ate munnange kwe yakula mawanvu agalinga agasekanirya weguyaki ngoba oyawula neŋŋamba genda nabyo genda n'ogenda nabyo n'olw'ensonga eyo nsaba munno bw'aba akuyitako oba bw'oba oyita ku munno saba nkugambye tobuukibwa muntu yenna gw'obuuka mukazi wo ne mukazi wo abuuka gwe full stop atali mukazi wo tomubuuka mukazi wo ayambala bizibu byo nawe obyambala babirubira mwemanyira ndowooza otuveewo kuba naalonga alabika asambyasambyako tusobole okugenda mu maaso n'ensonga bannange tulwanire obuyinza bwaffe tubuzze obuyinza bwaffe buli wa mu byobuwangwa bwaffe nazzi kuno enkuba yagaananga okutonnya nga n'eddiini tezinnajja wano naye olw'okuba nti twali tusinza tonda twalina bamalayika be tuyitamu era abaatuusanga amaloboozi gy'ali nga tugenda ku lusozi ensozi ez'enjawulo oba embuga ez'enjawulo ne tuvunnama ne tufumba ebijjulo ne tugabula naye nkukakasa nti twavanga okugabula ng'enkuba twaddangayo ng'enkuba etonnye ate n'asoma enduwa y'enkuba alinnya lusozi wekiri Saalongo njagala okukakasa enzikiriza eno gye mulimu olwaleero yava wa Katonda Katonda yagamba ntaddewo bamalayika bange abanantuusangako amaloboozi g'abantu bange mu buli nsonda n'ateekayo omunyankole Ruhanga amuyita Ruhanga n'ateekayo omunyarwanda amuyita Imana n'ateekayo omusoga Rubanga n'ogenda abalala Kigumba be basoga kati buli ggwanga ku nsi kuno gye liri lirina ekigambo ekyo Katonda mu lulimi lwakyo olutali lukooke ekitali kikooke awakanaani kati bw'abanga Katonda amanyiddwa mu buli ggwanga mu buli nsonda mu buli kanyomero ongamba otya nti ensinza gye ndimu nkyamu nga bw'oyagala okukyusa Yesu omuze mu lulimi olulala ogereka oyikiriza muyigiikiriza Yesu Jizu ye Jesus mu Lungereza kize mu Luganda Jesus mu Luganda yaani mu lunyankole yaani mu lukiga yaani mu lucapadora yaani taliiyo so nga ekigambo Katonda buli lw'obuuza nti Katonda yaani omuwalabu ajja kuddamu nti Allah omusoga akugambye nti Kigumba owemmanga akugambye nti Ruhanga bw'oyita waawo nti Imana boogera ku kintu ki kimu Katonda naye kati leeta abalala bano bamalayika buli kanyomero mu nsi kalina bamalayika baako abatuusa essaala zammwe eri Katonda n'olwekyo w'otudde tuula ng'oli mugumu gano ge maanyi go bwe buyinza bwo
obuyinza bwaba kwa munga abasajja tebikyali basajja bakola obuyinza obuyinza bwakukola wabwayo mwabwayo nemuddira abakazi ne batuula mu ntebe zammwe owulidde mwaleka abakazi ne batuula mu ntebe zammwe kati obuyinza bwabakola ki ate nammwe ne mwegomba nnyo entebe z'abakazi kubanga bo tubawa buwi nammwe ne mwagala babawe buwi ne mulere engalo kati olutambire ludda naye gye lwakoma okukyuka kati mukaaba nti ettaka lyaffe balimalawo lwa buyinza bwe mwakola ki bwe mwawaayo so singa mwakuuma obuyinza bwammwe nga musinziira mu nnono yammwe edda twebakanga emyenda oba ge bayita amasengere olwaleero abasinga abavubuka tebatakyasobola nga buli lwewebaka amasengere ofuna okuwabulwa n'okuluŋŋamizibwa okuva ku bajjajjaabo bwe tuyita obwerende weebakeko wekka ng'omaze okwetukuza oyogere ne bajjajjaabo bakubuulire wa wasobezza kiki kye weetaaga naki okikola otya ke kadde ako k'owaayo n'osulako wekka nga tosuze na mukyala tosuze na balo saalo wewa kankubuuzeyo kano nzikiriza se kati ngabe ndaze mu mbuga y'eno ese nga ngenda sulawo kiba kye neetaagisa okusulawo ennaku nga mmeka okujjawanga okusulawo kirimu obuwaayiro osulawo ku ddiiru ki okujja okusula ewange oteeka okusulawo nga lwa nsonga etya nazze kusamira nazze kukola baana nga betusuzeewo oba ndi mulwadde nkuwa ekitanda kati nazze kusula ewange tewayitirwa nazze ku baana wazze ku baana abaana era bwe baggwa nga be bagenda okuggwa enkya kasaziwera ssaawa ssatu nnya ondabira abeewamu saalo ng'ate abamu batugamba nti ne ntuuka mu kiggwanga kino ne tukolerawo omukolo nga guno gw'okusulawo naalisaanye ekitone ennyo nsula era nga nkuwa n'obubaka bwe nfunye ekyo si kyewange buli nyumba buli nju n'endya yaayo enju eno eyeewange kuggwa mwotudde nkugamba bino jangu otuulewo kola omukolo gwo tambula odde ewuwo weebaka obwerende bwo ewuwo saalo nga oyongera okukkaatirizaawo ennyo nga tuzza buganda ku ntikka enneno eyo obe ng'ogisitulamu akantu ako embuga zino mwe mwagala okwebaka abamu mujja n'ebizibu byammwe abamu muyingirira ebizibu bye mutajja kusobola mu mbuga ze mwagala okwebakamu kati okubeera omuzungu kyayita safe side okubeera ku ludda olusinga okuba oluliko obukuumi obulungi deeka ewuwo omukyala mwesonyi weebake bibye naawe weebake bibyo ebikunta by'oku buliri biri bye mukoleramu jegeji wammwe byesonyiwe ebyo bye musiruwaliramu sirina buzibu naye n'omuyigirivu omu mulamuzi mulamba kisawuzi oyo nasomanga naye weewali wakwe mutamba ye nasoma naye ekibiina ekyokusatu n'ekyokuna lunaku lumu yali abuulira abantu n'abagamba omusajja yenna alina obudde bwawaayo ku lw'amagezi ge ateeka okukyala bukyala yagenda okukyalakoeri n'avaayo neyebaka ng'alowooza omusajja amaamira omukazi eva amagezi abaana matono ekiseera aba alowooza muki mukazi taata neyanza neyanze ngaakantu ako katekete gwe buli lwolowooza nti ojja kujja webaka obwerende ewange mu mbuga eyateekebwawo edda by'otaamanya lubaale baamukkaliza batya ali obwo olizimba ddi eyeewamu nambuga gyebaseemu yakikaaki watya ng'embuga gyozzeemu
erina kakuku ne jjajja wa jjajja wa jjajja wa jjajjawo nga ujjajja mu bujjajja obwo owange ye yatto uwo bati batukula jjajja olw'omukazi Saalongo jjajja onofuna w'emirembe bati batukula mulimu n'ezisaddaaka yes oyinza okusula mu ezisaddaaka weebale nnyo n'olw'ensonga eyo bwebanga nsonga y'ogimaze dewuwo eranze mu mbuga eno eyange sirinawo mulwadde gwe nsibirawo kyomva mulaze sinaabaddu nabazaana abo ababeera ku mbuga abatavaawo ewange tebabeerawo bw'ojja n'osanga nga tulya bakuwoolye mala okulya ensonga yewedde dewuwo lwaki nkola bwe ntyo naawe oddeyo eka ewuwo ky'olabye wano ng'okyegombye ofune obudde obulowooza nkituukako ntya soolome kugamba nti natuuka ewa makumbi namala nensaba ensonga yange nedda ssebo Saalongo ssebo nina kyenkubuuzaamu neyanziza ssebo ensangi zino abavubuka tuba myaka abiri naye nga amaanyi g'ekiseera kiva ku ki ekyo ndi yambi nedda taata ekyo tugende mpola amaanyi g'ekisajja obwo bufuuse obulwadde bufuuse omulimu naye kiva ku ki tulina ensonga nga ssatu naye ng'ensonga enkulu esooka waggulu ya mpewo zino zitusuula ensonga ey'okubiri endi embi omukulu gy'ayogeddeko ensonga ey'okusatu mukoppye nnyo oba mutunuulira nnyo ebifaananyi eby'obuseeku kati buli lw'otunuulira nnyo ebifaananyi ebyo obusimu buno butuuka ne bwekwata n'obimanyiira nazzi kuno ng'omukyala yadde mufumbo omwami talaba ku bwereere bwe paka ku ssaawa eri naye ennaku zino mwabifuulanabadde munansonyiwa jjajja asomesa oluganda naye bwekityo bwekibuli ekintu ekikumanyiira ennyo ku maaso otuuka okuba nga tokyakirinamu kati ekyo nakyo kireese nnyo obwaluyo obwaluyongoyongo mu baana ab'obulenzi batya nnyo okubeera n'abantu webagamba nti mukwano ne bagenda mu nkola ey'abaseegu ne beekolako emikolo bokka na bokka ne banafuwa emisuwa ate nkya ne balaajana ako sijja kkongerako naye mukategedde abaana ab'obulenzi mulekeraawo okwezanyisa n'ab'obuwala baŋŋambye mbu nammwe mize egimugirira mwesanyusa mwekka abawala n'abawala eyo nawe nsobi abaana ab'obulenzi mukola nsobi era byebimu ku bivuddeko okunafuwa eyo ne tuvaayo ne tuba n'omusambo gwaffe ogw'omulongo kinene ennyumba basinga taata kakkanya ku magulu bw'abanga lubaale yazze nja kumwaniriza naye nga lubaale tannajja eyo entuula tetugituula mu kigwa wano abalala mutuule musitame naye wano tetusitama lannamanga bw'owulira amagulu ogate naye tokola togombeza buli lw'ogombeza kiba kiraga nti jjajja amaze okukkalira oba vuunuse bw'aba taliiko kitegeeza nti ositamye mu mbuga ya jjajja emiggo gy'anakkuba nga gw'okola empaka nze sijja kubaayo bino bye nkugamba ebimu nti wano tetubikozesa ng'oli waddembe okugezesa jjajja ye yamanyi bw'anaakulamu omusomo guno gw'otuwaliyo naye osasulwa otya kyembadde ŋŋenda okukubuuza nti gwe okusanyuka osanyu naye nsasula hawayo naye okusasulwa kwange kuli wano gwe bw'otegeera ekyokkola n'ogenda n'olwana olutalo lwo nga ofunye obukugu obulwana olutalo olwo n'oluwangula bw'obeera obulungi nze mba nsasuddwa tujja kuba tuwonye abantu abagenda
nga batusabiriza kuba bo bali bubi ojja kuba tokyadda wange kunsabiriza nga naawe ate olina abalala b'osobola okuyamba kyekimpeesaayo buli kirungi kye nnina ekyange kye mmanyi eryo y'ayagala okumanya naye gy'ali agende ayambe abalala gwe bw'onoddayo n'okuma ekyoto kya jjajjaawo sebuliba n'addayo n'akuma ekya jjajjaawe namatovu n'addayo n'akuma ekya jjajjaawe ffenna nga tusaba ekintu kimu bajjajja businze bakama bange twasobya ne tusenza abantu abataagala nsi yaffe ne tutamanya nti balabe baffe naye jjajja abalaba abo be twasenza tusaba mu batujjemu eddoboozi nga essaala ngeri ki ku mitwe egisukka obukadde kkumi bano omunaana tebajja kusigala nkiddemu nkiddemu kankiddemu ŋŋambye bwenti matovu bw'anaava wano ng'ategedde bw'alina okusaba sebuli banaayiga semyalo n'amanya namutebi n'akola ekyo nagaddya n'akola ekyo buli muntu n'ava mu kiggwa wano oba mu mbuga yonna w'avudde n'addayo gy'azze ow'ekamuli ow'ekotido owaawa n'owaawa ng'agenda kusaba kino n'addayo ku maviiviige eri ku nsibuko bajjajja businze twakola ensobi nga tetutegedde ne tusenza be tutaamanya nti baali balugonda majja naye batufuukidde ekyonga bajjajja tusaba ababi bano abatumazeeko ebyaffe abatubuzizza emirembe abatukaabizza amaziga mubatujjemu amaloboozi ne gasituka nga gava mu bantu obukadde kkumi nga bwenda gasabye essaala ki katonda agenda kuwulira guno munaana tajja kugulekawo baba enjogera nabo baganda bategera oluganda yera aluguse n'alugusa kati yamala okulugusa ate obuzibu obuliza erinye banange neyaza neyazaamusasula omusome wa Saalongo wali banange muzikirize Naalongo ng'ambye obudde obwange buweddeko kaakati budde bwe Mulajuwa tuyanziza sanyuse nyo balala omugambo nga bubi bw'oba waliwo Naalongo oba Saalongo oba omulongo nga tamalibwanga bwe mba nsiba ebbombo lino tosembera mukwano tutegeera ddala tosembera ate togezesa nedda tuddemu tunyonyoka bulungi Saalongo ng'alisaalongo obanga tumalanga baana bo oba Naalongo Naalongo ng'abaana bo bba otabamalanga oba omulongo nga naawe tebakumalanga tosembera nga bazimba ebbombo nga nsiba tosembera naye kuteekako ebbombo ku mutwe beera bbali gwe bayita kadaali togobeddwa naye tojja wano abaana tubazaala abakazi ne babalemere omwomu mpolampola ku kyogo wali akivaamu yajja wanoekansireko wali nanakabombo bwe kagenda maaso nako tukayimbira akabombo Thank you.
kabombo bangai kagende maso tia kabombo kaita kabombo kaita kabombo kaita kabombo kaita.